Eyalwala ku nvunza ako tosobola kakola. Abange! Namba 2 tumwongere. Namba 2 baba. Oyo akosa kosa mugalumonde. Awo wennyini awo. Bannange! Namba 3 kino ng'akyagala nnyo. Tumwongere engalo. Ono mwannyinaze yava okuŋŋamba nti ki namba 3 okuva eri eradde nnyo nnyabo. Eradde nnyo bannyabo. Tugayise munnaffe. Oyo nno yakola ku rediyo yende Kasambya. Rediyo ki? Yali Kasambya FM. Kasambya FM. Yaweereza program. Program ki gy'akola? Bampulira. Yeeyo. Tumukubire engalo ez'amaanyi. Waliwo omuntu ayinza okukola ekyamakulu. Mpulira. N'omusiima mangu. Gamba. Kaakati ngenda kusabayo omuto wange. Iye. Yenna awulira kale ng'alina ku ssente ez'okugaba. Omwana oyo yeetaagayo omutwalo gw'essente. Kituufu. Ani ayeetegese nagwo? Leero bano ekisaakaate. Lindako kanvaali. Ky'oba nti ogumu baagula enjawulo. Nga nange bwe mmusabye omutwalo n'ampa 2. Kiba kya bulyazaamaanyi era okutuusa 2. Kituufu. Kubanga era ensi esobola okwogerako nti oyo wa ntondo. Yasabye omutwalo ne bamuwa 2 ogumu gwabadde gwe naye baaba. Ogugwo guguno. Nange kambalyeko enjawulo. Nabanno Kiviiri agamba bano batusobedde. Akati waliwo n'owotuuka ono nno tatudde Kisitu. Kisitu mukulu. Kati ate bakuwa ebyalubwama gw'onoobibwamangako. Nnyinimu yeebisse kuti omugenyi yansabye bulangiti. Naye era nkwongedde ssente zino okubeera mu kiraasi entuufu. Kituufu. Akali abantu b'ekisojjo otyo Mukama abawadde omukisa. Bw'atuuse. Bulijjo muwulira buwulizi ba investors abazze okukulaakulanya Uganda nga tebatuukanga wa mu Kisojjo. Mpulira. Ba investor tubaleese. Ba China. Bukibula. Oyo bamuyita Hong King ne muwala we Mwinya. Buli omu azze n'akaana ke. Naye kambuuze bakulembedde bantu bakulembedde ki? Era bantu. Akati olaba buli omu yazaala naye bannange abakola ddole nabo beebeereremu. Basi basi toka abantu tebalya soya. Obulala amagulu tekuli. Abafunye accident nga tujja. Abalenzi bawa. Leeta mic eri, leeta mic eri. Leeta mic eri gy'oba oleeta wano. Yasomera wali mu Kiwogo Primary School. Mu Kiwogo? Kiwogo naye ali eno. Tulinawo Kiwogo awo muvudde emabega. Kiwogo ali eno. Kiwogo ali eno. Ate kimmonde. Oyo walala. Kale bana bange. Banyabo. Kale banyabo. Eradde basebo. Eradde nnyo nnyo nnyo. Eradde banyabo. Eradde nnyo banyabo. Mukulike amakubo. Tugayise bulungi. Mukulike ebiwonvu n'ebikko. Tetulina buzibu bwe tusanze koolasi atuukira ddala mu luggya. Seka kiri kutuukako. Nange. Naffe tulijja eyo tulibaako bye tubala. Kale mukulu. Bano be baana be tulina mu luggya muno. Essebo. Bonna nga bwe Abo nno bakola mu malwaliro bakansala bawedde emirimu. Tubakubira engalo ez'amaanyi. Ng'oggyeko bano abamu abalayiranga musolo ba musolo. Tebaali beewaffe. Baali baawa. Naffe twabalabanga ku TV zaffe. Kale. Bawala bange empeera yammwe eri wa Katonda mudde ku ngatto zammwe mudde mu nnyumba. Abali nga Ssebaggala yazze. Ogenda kumanya. Yaziggalira. Ate bazikoleredde ki? Okujja wano okutulabako obulabi. Kwata omwo mulimu $5. $5. Muno mulimu kakadde. N'ako kakadde. Na gw'onooviiramu awo nga togabye naawe genda bwerage. Mbaako oh. Era bwerage. Musanyufu nno bitya? Ewaffe byasinga okukola bino. Gamba. Kuweereza. Kuweereza nti muweereza era ne mu kyaki. Essebo. Funayo kw'oyongera omu gwabwe. Bibuuda nnyo. Kyokka bambi oyo lwaki omwongeza? Tukireke. Yamanyi. Sooka olindeko. Omulaba ne bw'atambula kati woko. Guno munanansi. Guno munanansi gwennyini. Mayiru. Ayibanda. Yakuzibwa. Lindako. Kwata ey'okuna bwebake. Abange. Naye ayinza okuba nga mukuuzi w'amannyo. Kankuula Mwana wange genda, mwana wange genda. Sumulula sawundi. Kisojo babagere suulira nga lwaga kisojo wanakasambira. Te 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 te. Terisobola kweyongerako wadda ku mabbali kaakati bano bawala baffe bagenda kukakkana omu ku omu. Essanyu omwana wange gyagenda okulaga ng'omanya n'omukolo gwe bwe gutyo bwe gwali. Wangi? Nkutidde. Nze nninze emikono gyabwe ngi. Era ngenda kusooka ne muwala wange ono asooka eno ku kkubo. Tugenda okusooka okukkirira mpola mpola okutuusa bwe tunatuuka ku olwo. Ssaabasonsozi muntwalire. Mumuwe engalo. Foto, foto, foto. Bakuwe engalo. Beesi oyo mumukendeeze. Aleme kududula bududuzi. Music awoome n'abamukwata ebifaananyi baleete vidiyo nga gyeri. Kyogereko. Naye oyo awuuma du du. Kale. Bajja kwezza ebifaananyi. Ntwalira mwana wange owookubiri. Ono yaddako. Mumuwe engalo. Abange tumuwe engalo. Naye baaba. Ntegedde. Nti ki? Bamutwalira kagaali. Mulabye alinga asonta ati ku lusozi ati. Kyogamba omusajja. Nemmanyi eyamukiba yamutwalira. Ndasema abo bugaali baali badda. Kale twalira muwala wange namba 3. Yazaala abaana bano mumuwe engalo. Mulimba tiimu Chelsea. Naye baaba alabika bajja be bonna yabagobera wala. Lwaki? Ndabye enamba emu gy'akola bw'ati nga Muye namba emu yekka. Kale twalira ddako. Abaana tumuwe engalo. Bonna. Alabika yafumbirwa kalangala. Lwaki? Nze ndabye ng'agenda akuba enkasi bw'ati. Wala amutwala mu bizinga. Kasajja. Kale ntwalira muwala wange addirira asembayo. Abange mumuwe engalo. Naye ttiimu Chelsea mulimba. Iye. Mukulu nze mbuuza. Buuza. Eyamukima wano yamutwala ku lw'eggayaaza. Lwaki? Kuba ndabye ng'agendera mu kyebando nsooba ng'asooba busooba. Mwana wange ntwalira asembayo tulabe. Ono kiviiri. Naye bamutwala. Tumuwe engalo. Kale mumuwe engalo. Naye naawe tulekeemu. Kyogamba nti agogo kage yagenderako bw'ati. Yafumbirwa pasita. Nsonga ki? Kuba nze ndaba galimu mwoyo. Kale baana bange yakulembedde banne. Yakulembedde banne akwata omuswaki. Nabaana bazze tubuuza. Mutubuuze mmwe. Nti mutubuuze ffe. Nsanyuse obalaba bassebo. Musanyuke nnyo kuba ffe tuzze. Nsanyuse obalaba bannyabo. Era dde bassebo. Era dde nnyo nnyo nnyo. Era dde bannyabo. Era dde bannyabo. Mukuliko amakubo. Tugayiseemu bano tuleeseeko baleete bazze beekolako. Tusanyuse nnyo okubalaba bannange. Naffe bwe tutyo owulira engalo ezikakasa nti ffe tusinze essanyu wano. Kale kakati abo be bana nga bwe kutegeezezza. Essebo. Ttiimu twagenda dda. Olina ky'obagamba? Ate nga mbagamba nti abaabatwala tebabawa bintu. Era bagende nneme kunyiiza baabatwala. Kale wamma mugende mugolokoke mugende. Mugolokoke mugende. Ayogere nnyo tabeera na ssente si kyo? Si kyekyo. Ani mukono gamba? Muddeewo. Mbadde ntidde kunyiiza baabatwala. Ate baani? Tebannanyiga nga gwe banyiiza. Kaakati ngenda kubala. Naawe kakadde. Naawe kakadde. Omwana akaaba ebbeere limuliganye mu abiri omulundi gumu kamu. Naawe kakadde. Tobawa birabo birabikako. Bajja tunyiigira babbaabwe. Jangu. Bagambe nti tubawa. Jangu wano, jangu wano. Jangu wano, yangu wano. Ani mukulu? Gwe mpita. Ono. Ngambye nti gwe mpita. Ate nti ono. Mujje mwembi wano. Buli muntu kyaba nakyo kyeraga nakyo. Mujje. Anzijukiza omulimu gwa jjajjaffe. Gwali mulimu ki? Yatundanga mumbwa. Ye ng'awenyera kiki? Alimpunya alivaawa. Naye ono enkwata gy'akutte. Omulimu gwa jjajjaffe gwali gwazaawa. Ofukamira awo. Wano mukulu. Bwe tubeeranga mu mikolo. Essebo. Ebigambo eby'okuzannya, ebyokusaaga obisanga ku mabbali. Abantu be bakulembedde ne basobola okufuna ekitiibwa weewaawo. Ng'abaakeezimbira. Okakasa ebbaasa z'obadde abaana abo muli mukakadde. Wangi? Okakasa ebbaasa z'obadde abaana muli mukakadde. Ze zituleese wano. Muwala wange mpeereza. Mukulu kiri bwe kiti. Muwala wange mpeereza ate. Kati kiri bwe kiti. Kitya? Ng'era eby'omukolo bw'obimanyi. Nti biribamu omulimba. Tetusobola kulimba. Anakulembedde bakeezimbira bonna. Ani agambye okuvaawo? Tebannaŋŋamba. Okakasa muli mukakadde. Kale ng'amazima tetusobola kulimba bantu bakulu nga mmwe be tusanze wano. Era naffe twogera nnyo amazima n'okwegendereza. Muli mukakadde. Wallahi ya Mungu yidi bw'eba yankya. Muli mukakadde. Yo yidi yaddi. Bwewagulabye olwaleero siri ku yidi yidi ebya yidi byajja. Leeta muwala wange akabaasa. Nedda mukulu tugiwadde oli. Ani agambye okusitukawo? Wamma tebannange. Nkubuuza muli mukakadde. Oyagala kakasa. Ye oba nedda? Ah, nga Katonda muggulu ladde okunkubira wano. Akapapula kakadde si kapya. Eyo zitaddemu obudde azissaamu nga mulema. Tataddemu kapya. Bawala ogenda. Kiki? Ama musituke mugende bawala bange, musituke mugende. Mubadde mulowooza nti mulimu miliyoni. Bawala bange musituke mugende. Maama ng'eba tezimba.